Ho, jako akawuuwo. Tekatuukanga twebereremu. Poliisi y'e Matuga ekulembeddwa Magitwala yeetaasizza Mutale Hakim okuttibwa abatuuze ab'e Kabunza ababadde batamye obugo oluvannyuma lw'okumusanga ne ttivi gy'abadde abbye mu maka agamu. Naye ensula ntudde okuva ssaawa emu gye batwagira okwebaka paka obudde okukya. Ejo omubbi yanziiza essaawa 6 ng'atwala ente yange era ne nnwanagana naye n'anzirukako. Bannange gavumenti etuyambe, kaafiyu gye yateekawo ekoma ku makubo, eno mu byalo tetudduukirira. Kino kiddiridde omutuuze omu okusanga Hakimu nga yeetisse ttivi eno ng'agisibye mu kaveera bw'atyo amubuuzizza ky'abadde akukusa ng'ayogera bitakwatagana. Mbadde nva okutambulamu ne musanga ne mwekengera. Kati bwe mwekengedde ne nnyimirira wandabye n'ateeka wansi ebintu. Nze ne nvuga ne ngenda mu maaso. Bwe ngenze mu maaso mba ntuuse waka ngenze omulaba ng'ate ayita ewange ne mugoberera. Bwe mugoberedde ne muyimiriza ne mubuuza kiki ky'olina n'aŋŋamba nti ntwala sikulaapu ne mugamba yiwa wansi. Kati waye wansi nga TV okumubuuza ennyo TV ogiggyewa n'aŋŋamba nti agiggye wa Isima. Ono abatuuze bamutabukidde ne bamugamba abatwale gy'abadde agibbye era naye kyakoze wakati mu kumuyisaako omutaka w'embuya. N'antambuza n'antwala wamenye ennyumba naye ng'agamba Asirafu yamuleese. Asirafu bw'amuleese n'aggulawo ne Master Key ye n'avuga n'addayo mukirwanira. Abadde ayitawo nga ye alina ekyo ekikutiya. Ne bamukutte n'agamba Asirafu alina Master Key. Hakimu ategeezezza nga Isima bw'agimuwadde kyokka olumaze n'abagamba nga bw'agibbye era nga Isima yalina ekisumuluzo ekya Master Key kye bakozesa okugula amayumba ag'enjawulo. Okimanyi emitwalo etaano yasobola okufuna kapito. Oluvannyuma apondoose n'ayogera gye batunda ebintu bino ebibeera bibbiddwa. Isima yani? Omumenyi n'erinnya gwabbye. Munne. Ku kinene ekikuba ekyambuka omusajja omulema ow'akagaali naye owa TV. Abatuuze bamukubye emigo era ng'ono emagombe alamuzaayo ekibanja. Musiraamu obba. Olina musiraamu obba. Olina musiraamu. Oli musiraamu obba. Oli musiraamu obba. Musiraamu obba. Abatuuze bagambye nti bakoowu olw'ababbi era nga buli mubbi bajja kumutta kubanga bo bakoowu. Museveni atuyamba atuwe n'ekyokola ffenna nga tukalabayo ewaffe tekatuukanga twebereremu. Karantini weenagwera muzeeyi bw'aba tayagala kutta ebiddu kuba kati abasinga bavuzi ba booda okiraba bavuzi ba booda ababadde bakola emirimu gyabwe gino egy'emikono tebakyakola bali mu kutubba bana bagala tubba nga tulina obubanda bw'amanda osanga akalina nakutayiza. Kati otunuulira omuvubuka ng'oyo. Abalala bagambye nti obubbi bususe mu kitundu kyabwe ate ng'ababbi bava ku muliraano nga n'abamu babeera bannenzaalwa z'oku kyalo. Nkubiriza abavubuka bayige okukola. Bino ebiseera wadde tuli mu bwerinde naye omuvubuka okukwatako ewaffe Kabunza tukuttirawo. Tusula tudde babba ente, buli kimu bakitwala. Tetukyayagala bubbi waffe. Otunuulira omuvubuka ng'oyo emyaka gyegyo gyakusobola kwekolera ayina buli kimu ekisobola okumuyamba naye kati omutunuulira Katonda yaba atusaasira. Oluvannyuma poliisi y'e Matugga etuuse era kyala kimpadde ono n'emutaasa ku batuuze. Aje Samuel yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.